alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'da amatnya. Nze Sheikh Arkam Tamsuza, Director Al-Arkam International. Naam. Sheikh. Naam. Tuwala bienga Sheikh Umar alimisome duwa mbala kikirizuwa mbisiramu. Okusoke na daranyaga na nse manyenti Umar usiseka. Edacho yogede chonti seka Umar usiseka. Umaru tasomanga yadde enyukuta ezisookerwako kumanya diini taina sentence jasobola kwogera mu Luwarabu era kinkoze bubi nti singa Umaru nsobola okusinkanako naye kubasa egomana kumusinkana kuba levo kwali siina seetaaga yadde okwegomba okumusinkanako muntu sheitani jamuyita sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an na tutegeza na agama nti innamal mushrikuuna najasun. Abantu abashiriku nga Umaru najisi yenyini Allah yajiita najisi. So Umaru najisi simanyi batu jinyonyole chi. Najisi kigamu kya Luwarabu. Simanyi batu akivunwa buvunuzi wano. Umaru najisi yenyini. Naam. Che yakoze kicyamu. Era tekiri ekyo kubiri Umaru byambalo yabaye yesi bakuba siramu ne yesi musiramu Umaru musimu sajja musiramu musajja mwamura ba yavambale yonayo ginamugira ko bujulizi nagamba yali akora ne mu burukole musajja murukole Umaru simu siramu no butayiri yesi mutayiri yaje yambole ba mutayirire ali kama jinni umusajja nze mumanyi musajja ali eyo namusira yali agenda mutayirira emirungi ena musajja ngageza ko kumutayirira amajini Umaru ngagamulemesa bwazilika ate tuli baseka tu ya Umaru yatusomese diini Umaru taina chamanyi mbusilamu urede si musilamu ya yesi babwesi bikudini ya fene tusaba Allah subhanahu wa ta'ala jembe gwe akutuje ko biidhini la kubanga ufuse kizibu Nedda sebo ebya Facebook ebitu ebibeera obusiraamu buyina principles zaabu buyina ensonga buyina embeera yaabo wetusomeseza Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kulli makan makal buli kifo kyonna kiyina ebyogerwawo ebyogererwawo n'empangala yaawo Nabi sallallahu alaihi wasallam natwewaza nagamba nti mbewaza okuwangalira mu bifo ebibayinza okubalowolerezaamu ntugende nge wali bamalaya enkya bwe nkulaba onyinza okugamba nti oleka ogula bamalaya naye Umaru kyenjagala okubategeeza nti Umaru si seeka Umaru si musiraamu ate kati insha Allah nyinza okugamba nti tutandika butandisi yagadde okumanya yadde endo zasulayo kayinja alabe ekiriyo yasooka n'atumanyira ogwasooka mukama waffe seeka muzaata n'avaayo n'ayogera olwokubanga ey'okumuyamba okumwogerako lwa nsonga nti abawala bye yali akutte mwalimu abasiraamu n'ayagala abeeveeyo ng'ayamba biidhinillahi ta'ala naye Umaru tetina kitwetaagisa kumwogerako tuyamba muyambe Umaru okumwogerako tetwetaagana kumwogerako tekyetaagi era nyigira nnyo abantu abasiraamu abasaale swali ttaano abafuna vidiyo naagiraba nga kuliko Umaru nasigala nga afuwadinga so mbasaba biidhinillah we mulabanga vidiyo ng'erimu Umaru deleting abu deleting to damu kusindika biidhinillah teri yansindise naye nga nkakasanze benjogerira bangi wemba ntudde wano mbanjogerira abasiraamu bonna kuba ndi musajja musiraamu ate ndi musajja muwalimu biidhinillahi ta'ala ayamba bani ayamba babbara kyobula era yagenze mu banywi ba mwenge banne Umaru lwanywa omwenge mana omuntu yenna awangalira ku mbeera kitegeeza baagibeeramu omuntu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu Allah nabi salama yatugamba nti omuntu yefaananyiza ekibiina aba wa mukyo kitegeeza Umaru waba wangalya mabaala mwayuwa ssente mwasabire dde Umaru munywa mwenge eiza bwabanga talina mabaala kitegeeza amabaala agasabiramu edduwa sina kinni nga alinamu sheyazi biidhinillahi ta'ala nga nkolayo ki kyekintwalayo olinga ayagala okumanyira ndi musajja mukulu kyenjagala omanye ndi musajja mukulu ndi musajja musiraamu ndi musajja muwalimu ndi sheikh so tuvaayo kuba nti nze ndi muwalimu mutabani wa sheikh muzaata bate muyirimu ate ngiramba mutabani we kubanga ndiye diranjovu ne diranjovu bwabanga ebufu abadde mu sheikh mbadde mpangala naye sheikh muzaata tuba tutekwa butekwa kubanga tugezaako ebiba biganye tusobole okubaawo biinaku tuyiwo omubiri utaguyiwewo sebo teri agenda kugira okusooka dda musiraamu wenna gy'oli
wekiririzemu nti teri asobola okujjako gwe. Si kwagala kudda mu kifo kyabadde mu Sheikh, wabula okudda mu ngatto ze. Bwoli mu abadde akola, tuyinza oba tujasobola kudda mu ngatto za Sheikh abadde munene Sheikh. Naye buli musiraamu gyali yerwaneko. Okukyetaaga kyali yeetaagisizza kuba ndi musajja muwali mu Sheikh abadde muwalimu. Wabula ne diini ya Allah, si kwagala bifo, si kwagala bitiibwa, wabula diini ya Allah. Buli omu ateekeddwa okulwana nga ye ng'omuntu. Umar Usalimu wadde magezi kubanga tachayina makulu. Waluwo manyo omuntu oyinza omusika n'atuuka n'alema. Umar wetuba bamugambako gwasooka n'agaana ne guno gunukupi gwakutaano. Bagezaako okumugamba agenda n'akola ebyekijegajegeeyo bamala okola kubanga Umar mukwasi w'abaana, Umar mubbi, Umar mushiriku, Umar mwenzi, Umar biri kimu kyonna kiri ku ye. Kyonna gambye najisi, Allah yabayita najisi, innamal mushrikuuna najasun. Umar oli najisi, saba Allah subhanahu wataala akututaase ya Rabbi.